katweyanza nyo tweyanze nge ekikole kikole dolna olwalero mwena abalabi baffe balamusizzaako era mbatumidde mwena gye muli mu bitiibwa byammwe mwena gye musibuka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ndi mukyala muzadde ate omupambanyi omukozi ayagala abantu era afaayo nnyo ku muntu wa wansi okulaba nga naye alina obwenkanya mu nsi ye yonna gy'awangaliramu nakozeeyo okwegatta ne neegatako n'abantu baffe abawangalira mu ghetto Makindye Nsambya Kinyoro zooni abantu bange baasanyuse nnyo okubatuukako ne mbawa surprise ne mbatwalira ku wano we tuli banange tubaaniriza nnyo mu kifo kino wano tuli mu division ya Makindye mu muluka ogwa Katwe oba Katwe tu naye abasinga obungi bamanya nti batera kwogera nti mu bitundu by'Ensambya kubanga Sambya ya mami wano tuli mu kifo kye bamanyi nti abasinga obungi bakimanyi nti Lipanda Lipanda oba Katwe Kinyoro abagezi gye basibuka oba gye bakola ki gye bawanga tulina kyamanyi w'omuluka gw'Ensambya era naye ajja kubanga abakwe n'ekigambo naffe tuli ne komanda wa Lipanda Katwe Kinyoro era naye ajja kubaako n'ebigambo byatutuusaako tufunye ba ambassadors okuva mu Kibuli eri Salama Road okuva Makindye 1 Makindye 2 n'ebitundu ebirala nga bazze okulaba ghetto etambula etya ne gavumenti kubanga kati ku mulembe gwe tuliko tuli ku mulembe gwa nsi yonna nti buli muntu ali wano muna Uganda munasi oba afaanana atya asigala muna Uganda erinnya n'abagambye nti Wanyera Michael naye nga bamanyirya Uncle Joe nga nze head of ghetto representative Makindye district Patriotic League of Uganda nga ekulembera mukama waffe General Muhoozi Kainerugaba Konko mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni era ye president adako gotugeta mukiwulidde General Muhoozi nga original Matakonko wali era te ne Matakonko General Muhoozi obubaka bwe tulina wano nti ba ghetto youth ba ghetto people ba ghetto guys nabo baagala okulaba nti bannayuganda abalala nga be baganyirwamu mu projekiti ezitali zimu nabo bali bannayuganda era bateekeddwa okugalibwa oba okuganyirwa mu programu ezitali zimu kazibereza parishi development model eza NADZ eza youth livelihood n'endala nyingi wetwogerera era Matakonko ajja kubategeeza nti bayina certificate ekibiina kiri registered kiina account webasobola okufunako obuyambi bwa olwaleero tugenda okutongoza oba okugulawo office eno mu butongole eyaba ghetto youth oba ba ghetto guys mwe bagenda okubanga nabo basiŋŋaana okukola ebintu byabwe ebyenkulaakulana ebyenjawulo muno mulimu abakola engato mulimu bamuzisyani mulimu abakuba bulooka mulimu ba artisti mulimu baboksa mulimu abantu abakola ebintu ebyenjawulo nga bigatta etafaali ku ggwanga lyaffe Uganda so wano bakama baffe era bajja kumanya nti nammwe muli bannayuganda era bajja kubanga babeetaaga nga bamanyi nti mulina address wano kansabe mukama wange nga tanaba kwogera kubanga ti yengoma enene ate ey'ekitundu kino sabo Matakonko situka otwanirize mu kitundu kyo ne programu nga bwetambula mu kitundu kyo neyanza nnyo sime nnyo obugalo obwo neyanza nnyo omukisa gwompadde ssebo
ate nensanyukira nnyo okujja kwamwe woofiisi eya Matakonko n'obadde gambayo Museveni mu ghetto ng'ate katukusaawe namuze mbagubagumbu bwangu olw'omusajja omuto Jeno Muhoozi Kayiina Lugaba mutabani wa jjajja. Je vous avez dit que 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 Museveni nga bino bye musuubira muti abakulu nga mmwe bwe anaamanyira ddala nti ddala tumwagala ddala nti gali konko namwagala ga bane mugendeyo nga teganinafa agabavubuka baki era nkakasa n'obweyamu bwange nga sirimbya erimbyera mwebale kujja bye tugenda okukola byonna nsaba pulezidenti ne mukulu Jeno Muhoozi byongeremu mu maaso ffe wetu Temutulimba limba ko kubala bako bulabi mujolo okuba ebifaanani bitambula naye mugire ddala abantu babaagala naye mwekweka gye mwekweka era olwaleero mwebale kuba nti ekyo kyavaawo abakulu bano abazze ndowooza baba bakasa nti bali balungi ddala kuba ndabaffe size ndabawano zonna za tuli ba mu kitundu ebituyitako bingi bayinginiya we bali wano kubona omwami mumanyi omuyinginiya mulungi Je suis un peu plus de temps. Fetu batu tujja kuba twaza beri pande katwe kinyoro atabe Kampala yona kubaze ne bungamba mu kisenyi kana tuli batono ne bungamba kamwocho wo musajja mu kibanda simple answer so ne yanza nyo ne yanzenge constrain omuchala mama wafe mu kitundu kye kye machinje ate wane wafe wenyine wake base Katwa chinyolo lipanda na yabe yuko chatu gamba sime nyo sime dada mwe bali nyo Asante sana Neyanzi sanyo basebo ne banyabo Erinye byange kutwa mchana na Kaiza Joyce Na sinzira wano kukatwe tu lipanda wano Na sinzira wano lipanda nga omuluka kuno ndimo nga coordinator wako ku BLU ate nga ze coordinator wawa wa Yoweri Kaguta Museveni era mu muluka kuno gwa Katwe 2 nga tuli wano ku office ya mba Matakonko abaana baffe bano ba ghetto youth bannange njagala tukwatize wamu tuyina wano n'abaana ab'obuwala nabo bayina okubaako bye beekolera tuyina okubabudaabuda Abaana bawala tuyina okubayigiriza ebyokkola tuyina okubamanyisa biki ebigenda mu maaso. So si gamba nti no ghetto youth nti y'abalenzi bokka y'abasajja bokka n'abaana ab'obuwala wano tubalina. Nze wano nali nagezaako nze omulimu gwange kuva dda kusiba nviiri era ebyokuyingira mu bino bye bya mulimu gwange ne gusaanawo bagenda okujja bakasitoma nga nagenze dda bagenda okujja bampita eno okyali ku kasitoma eno bakutwala eno. Mulimu gwange ne gufa bwekutyo naye nali mpisa wano abaana ab'obuwala ngambagamba mujje mbayigirize okusiba enviiri mujje mbayigirize ebyemikono nze ntunga ebitambaala ntunga amasuuka buli kimu naye munnange buli muntu alina endowooza ye babagambanga oyo agenda bafunirako ayagala bagaggawalirako temugendayo
songa abana abo bwala nalimba isemba yigizo okusiba enviri gwe mulimu ogulimu mpaka kati eranze yadde mpaka kati sisi banja lambali awengeri ya ngamba naba kyala nzija nenzija ne musiba nga musiba na mpeche tano kyange osibo yengero deno deri ononya chakola nzo gwange kwa mutwe mujye muyige emirimu egye emikono bana bawala bana bange abazukuru n'abaana teriyo mulimu mubi temunyoma mirimu mujye mubeo kye mukola amata konko engeri jagudewo ofisi ya fen saba tutambulire wamu matakonko situka saba tutambulire wamu ne matakonko abana bafabo obulenzi abakume kume abo bwala bakume kume otukane wa matakonko no mubulio beki ekizimu ekiba kikutuseko noje wa mchana nakaiza nakubuli no mubulia cheki bakibaddo naye kansubire kuvadda nzera mbayamba mu ngeri yange Je n'ai pas de problème. Abana n'ai pas de problème. Je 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 n'ai pas de Ani Erange bwe muri erinya nti matachi konko matakonko era wano we wali konko original so era sebo tukusaba abantu bafe bonna obakole ki oba mobilizing twagala massive mobilization yaba wala bafe bamama bafe batabani bafe baganda bafe bonna oba agent office yeno otuna okusisinkanirawo aina kizibu kyo na era bano bogambye mu kisenyi abe wa salama abe kibuli mubere nga twena tugabana ki lipanda lipanda bazita lipanda so we bali yesebo wano ingeda okuyitira mukadde wa fe oba chamani wo muruka gwensambya era naye ayongereze ku nsongere mu ndiro we bali yo bwezeta Matakonko bani. Ebali bayita abayayi. Olimutabani? Nika.
batyawo omukulu gw'omukulembeze. Yes, sir. Era mbakakasa omwami kyagamba nti ajja kubeera ki kufayo kansala w'abageto gyekiri Nze ntwala omuluka guno coordinator w'omuluka guno nga nkulembera zone 8. Ndi coordinator wa Nadizi omuluka guno era nga ntwala zone 8. Ndi treasurer ku PDM omuluka guno ogwa Katwetu
PLU banange latenze omwe wa magezi no omkwasi no akwasi sempisa ku district no lweke banyabo ne basebo we muri watufu katuli wano wa mata agata fa mata kongo kitwa cha na Kaiza Joyce katwetu lipanda Karibu sana. Eh kale kwabiriza abebitibwa abumuka bato bakazakora ghetto ghetto youth ne president wamwe na incha mubanja na matwa de tsubira ghetto ngachikumi
naye geto babuzabuzemo bagenda kuzeza kubati geto nga 10 mukonektinze ku macha nze kede won kwanga fituri maji ba banku bide enamba yabaje pade chiro ngifunye ku macha nga zukusenda sanga enamba matako kirarika ngikuba ngeze kutukasawa satu ne musanga wo sawa satu mbati nemu connectinga ne asina asina irandani ira mute kubiye video call naraba no office nayogera nabo nasanyuka nagamba bageto ayagara abakawunga rero mu bugalo naye tuba twagara bwo tfuna mu gisagwe gutyo none atwada funa manyi tuba twetaga abo bantu nga 50 oba 10 bagenda kushuka naye bo twagara kugamba nti kabuzi bwa bakukariya muita abantu bakoreshi twetaga ba memba bafe Betula bantu betu itamata ntunga twagara geto 10 ngamanyi gundi ne gundi ne gundi bantu bafe kampane yafe ikitege ico kubiri njagara mwesime mwe abasose kutegera geno muhozi geno muhozi umurango gwa mureta kwe kusutura abavubuka bintu basina bye bakora basose kulaba mukama wabo ayagara ki ayagara muntu wa wansi kuba connected naye abari ba babirabira government je tuli menkade abazeze ibari bayirabira mwa bavuka bavuka basigarira niba bakaza ko gwa bayayi ubaga bagamba bayayi bavuka bayayi bavuka mu mwezi na gamba ne dasi bayayi bayine kiburamu faba ina kukora ki ikibateka so go kuteka ko program ya kuba kumwanya abamanya mipira ne bagisamba abamanya kuyimba ne bayimba abamanyi imirimo je mikono ne bava ne bagikora de ne tandika ku robbing mu gimo tayo tu umfuka wafe abera watya then nga mbakutira okubera bampisa abavubuka omuzigo muyina kunywa ne murwana kati ngafe geto emaze kufuna office twagarebe cyakurabirako nti abageta abana banga mure ku rutinga baje barabe bakabijya babwe nga basajya bampisa basajya bawuririze banga tusho kwatagara ne state house sazi mutuba yunga ne state house nga mucari bakubibe bikonde banakere nabaga murukeze kuba kimwe kuba twarasanga bakubiye risho rizimbye ibintu tubyagara twagara mufune order emu nga muyino mudumizi wamwe cyayogera nga mukita mu nkora bwagamba nti abageto fena sawa biri tukunganire wano bona 10 bakoreki mureme kumurabisa kwanga wabayita bwabayita nga basakide abafunide sako necho kulia kazate ne mujja 20 kazate bo tunamara kugenda ne merenge egenze mu gete zirara ate encha ndi mutanka kujya mu mukabira muba mu murabisa siko kurabisa bwa bakujya nabagamba tuina abagenya bagenda kuturaba mujje era kitufu bwa 11 na mukoreki mujje dena utufune message mu feturiwo okuwa security abawagizi ba muhosi asante sana amaso ga muhosi yefe yefe abo kugura wundi wase ce turaba nga tuki reportinga de niye natuwa power natuwa mwe umwara gwe bakuba ne bakubone ti ya gas sawa zinu koti ya sari room sango ni judgment runako ekitu kitali cyangu kukutwara ku polisi urunako rumuntu bakutwara ku koti umuramuzi nabura nasara no musango ne judgment nagisara bona ne bavayo abamukuba nubwo bakuba bunanga basanya ngati wali gwe banyigiriza uri ne bakirizwa musasura ati ne bari bafuna punishment yawe naye twamusaba ti twagara abantu bafe kubasiba kubanga nubuhanga bari wanye family ye ye mutwagara kukumakuma sikuyiwa kitegeye so temurwana bora banga munavude mu mbera mwesonyura temusuka wawo
Ben, munonyo buchiko bwamwe nga buli mwabantu abategeera. Te munonya abantu abavaako nnyo. Bwe mutuula ku meeza ne mukola meeting bwe wate mukwasaganya n'empapula n'azi yuzayuza abo tetubaagala. Twagala omuntu asobola kwe controlling. Nga n'owabeerawo ekiguddewo nti ssaawa zino tulina gwe tulinze akubye essimu n'agamba sikyajja nimutandika okugamba tukukwata manya biki mwatulimba. Twetaaga mumanye nti ekirungi bwe kibeera n'ekibi nakyo kikola ki? Nakyo kibaawo. Ffe twagala birungi naye ate olwosi n'ebibi tubisiikala ne tuguma. Kubanga ffe tutambudde engendo nnene naye ne tuguma nebye tutasuubira ne tubiraba naye ne tugumalagamba kye tuliko tukyagala. So tosobola kufuna olubuto n'oluzaala nga terukulumye. Mukitegeera? Olubuto kujja kuluzaala lukuluma. Museveni b'olaba basirikira batya kusiba babadde atya kukwata balwana naye ne babonaabona ngalaba. Kati bwe baafuuka wano ne bajya empisa zaabwe ne batakuba n'akwatibwa ensonyi kubasiba. Era kati Muhoozi yajja y'amaanyi n'agamba tutereezeemu ko kintu kigenda. Mukitegeera? Nti abali ne Muhoozi ssaawa zino muli mu bulumi muli mukolera mu bwavu naye Muhoozi kamale kutuulako bw'ati namwe mufuna kawuulu naye nga gye muyise gye nvudde yammwe mwabagimanyi ne Mukama wammwe. Mukitegeera? Tewali ekirungi kyakufunira ku kaseeto. Buli kirungi kyonna kiyita wabi ne kibeerawo ne kiba kirungi. So mutusonyiwanga nga bwe munaalaba nga ebimu bye twetemye oba bye tusuubiza oluusi bigaanye naffe mutusonyiwa. Twagala birungi naye oluusi bikola ki? Bigaana. Mukitegeera? Tewali muntu alina amagezi ng'abantu ba Ghetto Youth. Ba Ghetto Youth waliwo bwe batuuka ne beesubiwaza n'olowooza basiru naye ate be bantu abagezi abategeera. Era President Museveni yateekawo office yarataddeko office yammwe nga eyina eri connected kuva wansi paka waguru naye ne wayingiramu abantu ne bagirya ne baba nga obubaka bwammwe tebakola ki? Tebabutuusa. Kati ffene ya Muhoozi twagala muteekemu abantu abateeyagaliza. Banaagamba nti babawadde 10,000 abalage bulungi ne message tebabawadde meka? 10. Bwe munaalaba nga mubbi ajja kubakuba mwogere nga bukyali mutereezeemuko kubanga bwe tugenda kukungula. Mukitegeera? Tugenda kutuuka mu myaka gya kunoonya kalulu ate nga banoonya kalulu be bageta bagenda kukanoonya ate nga basasulwa. Ate ssente zammwe nga tezisobola kugamba nti mubi omu mu muwe bwezi nga zigira mu gurupu. Gurupu ya Ghetto mukiteeremu oba obukadde 2 oba obukadde 8. Mbe mumanyi nti abeekulembeze bammwe balamu balambulukufu ate nga muyina ne akawunti ya banka ng'omuntu ssente z'abantu abangi tazisuza mu nsawo. Kubanga nsawo zirina ebizibu byazo. Olitajja kusuza ssente z'abantu mu nsawo akaana ke ne kalwane kafa nga ssente ziri awo. Kisoboka? Y'ensonga abantu ababa beegasse enyingiza yaffe tugiyisiza mu banka olaba baziyina mu figa naye mu nsawo nga takola ki? Nga muyina joint account omuntu omuntu asobola kugyayo ssente abalala nga tebakoze ki? Nga tebamanyi. Mukitegeera? Ebbanja lye tusigaziza lya kulaba tetulina kuba bangi tetulina kuba bwe tuti. Kati ssaawa zino ate tulina kuba organized nti buli lw'ofuuyira wiso omanyi nti wano wagenda kujula wajja kugamba mu ofiisi yaffe batuyise buli omu abeena kiba ekimukakatako kukola ki? Kutuuka okuripootinga. Kati nze ndi musiraamu ssaawa zino nandibadde mu musiraamu. Ekitegeere? Nzakulira Makindye district tulina minisita gaba ssaawa zino nzabadde ayaniriza minisita naye nsindiseyo vice wange ne mugamba vice wange mu road nnyo ayinza obutakwatagana na Ghetto naye nze nzabisobola bino kubanga bali bali mu mmotoka nze nnina piki n'omu trench nkola ki? Kitamu n'engamba nze kange ne mu Ghetto bendo yaniriza minisiteri. Mukitegeera? So tubaagala
So, the band that you threw at them, but we banji. But Monta di Randa never was his Ako Montua on the Katui. On Muchara, what the Katua in on the garage in Morocco. Katia Gambo to one at Koram of Brazil to Tandy Kiramutun to Chile. Mistake. Nachibachi, Kuraba and Tabakunga, and you could think about me. Onako, eh? Chevacheta, I got to Montana, who couldn't have a Naya of Nemma Mani. Never about to Makumi, I will call me Tetimua Mani. They are two kids of Taniki or a government than Hideka to Mish Tundu Champion. Binji Yagena Kuaya, Makubanga Yagena Kujayo Shamim. Kampala so mukazi wa amanyi ne katari ku mulimo abake de wantu bale tokera na life na mulaga ali bizi ali iranda na yo mutima guri wa so mwina advantage ya amanyi timu mujya kufuna munywa te kusinga abatari be katwe mu brazing ile abantu bagare mozi bagare asina yedubozi ya fenye tugenda kutandika kwanga entuka ya fenye kuitira mwabo ngenda kufa bafu na sente bayina mozi toroza tayagara be president afune bizike tabina asi na toroza tayagara be mp kampara ntafuna kugaga adiranda na ino mulimo bamusasura mu pounds naye bagara address kulaba ati ekitundu kyabo kimayindi muwara wa gundi yafuga ko ekitundu kino ejo kachi baba baga umwana wa gundi yaye kulembera ko nayamba abantu be kubanga basomye so mulimo gwa mwe kwanukura buna olu mulanga gwa PLU MK Muhoozi asina MP na abana avayo nga bava mu kitundu chafe tuve kwanukura tubo wagire nubwo kina wa cheta akusakuteka mu muteke mu fetwa teka teka mu tujya kungura bisera bya kusiga tuyina yo kungura toso akungura cyo takora ki cyo tasiga atayina mu sawo akoze samanyi aba ze si na sente za kuteka mu na yeso akunga abantu 10 nemba leta ubo sizi bishitege kale nze kamukanga Idris Chief Mobilizer, Maki in the division, Tuagara Kura Kurana, Tuagara Moza Gendu Gena Montebe, Ngaburio Mu, I am Muagida, I know what to say. Musikari Mukora, Mujamwe, Temuravanti, to mobilizing Ramos in the Musura of the Mobile Devour said. Musikari Mukora. Go over Dotunda Mira, Gena Masumatunda Mira you. Wewe dotu na njaga juu, funa makasente na masomo jitu na mpaka watu na funa sente na funa businessi, izi Singapore. Bobo yino mudara kwa nyanya gena maso na bo. Wavro kusomo zibu kona funa, tutuki dide. Wewe mudara kwa nge bali mkugumenya. Dei nifene tuwa gena na bali mkukarachi. Na bali mkujewe tugambo yu mtu wafi, awalida. Mumusonyuwe. Mishitege? Mujumbire nyo kukora to sibanga ngo otude ngato yingiza 10 eh ori rudawa tusaba katonda ngato yisize ku mirimo je tukora ki je tukora kati yero bwabayagara kuwa katonda atajya kuwa ngawe basi ajya kuyitira mu karimo kokora kaba kuwera mu bitege buri runakora benti oyina kasente ko yingiziza sente yitufuga tewali mulimo mubi omuntu atunda manda kula politinga jije mu manda ategeka singa yobuchafu ukitegeye abawara abatayina batanikira ku chipsi wakakalaya akalaya ka tekamara umutwaro umonde tebumara mitwaro ibiri buto je ora okuduka okorera urabento yina kasente ko yingiza mu ka wallet ko ukitegeye
Then bintu bya tutandise bintu tugenda kugagawara kubanga district ina sako turi mu kurobinga tugenda kufuna sente nyinyi tutandike turabanda bo business obutini ishtege sako ya fetu ajimara uva kuyamu ya geto tuine ya district nene era turi mu kurobinga tugenda kutakuchaza ba minister minister of finance bani batahe bateke mu sente juzi twachaza vice chairman Pero yu na tera milioni tano na tusubizo mwezi gumunana ajya kuleta abagaga barabafitere mu sente tunarabanga nyinji tudamu geto za fe ta kurabana ina ka business akati ni tumura ka sente yongere mu mukitege naye mu bere we organized ate mu bere bampisa nunyu kubanga je no muhozi ya singa yepisa mu Uganda mukitege kale urunako runje katura program bizutuse ndoza Wa genda kutukwela kucha kuchaji genda kutukwela kucha kawunga ndozo na mwenye kuchaji yangambyo kumujamu kabaringa ya mkubi dena ngamba wa kamera wali na ngambo yu wali kati katumbu wabaze na wakutu emele wali na enze mbade cha yeto za mtu lava kati batuko ono wawa nubo kata balala so ayinu mtu asiga deyo baba ite tuwele wa mtu bali mkuba ite ila bali mkuba webali ya rao ati fetuo gele chekula ati neche ya doza wano watuli wafunda na yete wafunda na yete tukudeo Fait battre sur mes apogées et tout là. Abatani, tu gambas de Valia, Valio, tu gambas, oui, Valio, tu vas y avoir. Adet, toi, gars, pour yon avant, Abatani, n'a fait. Chinomuchi, que vous vous avez dit, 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 vous I am a young man. Katinga juzi abagenze namuli baba dabantu 128 bulijotero okukunga abantu 15 ikumiza naye kino kitugudde ko tachijja kubabwe ekityo mulijjo kasitochi manyi sepa kasitaka tingaba tuchitegedde ko bubana abangawo omuvubuka nange era munenyeza yandize namuli yandisobola okukunga abantu baffe naye nange mukuru waswa yankubidde eringa tena nange ninayo olukiiko olulala naye olwokubanga nnumirwa PLU nduvuddemu luli n'enzijja buzi wano mangu naye tekijja kuba bwe kityo ssebo tujja kugezaako okukunga abantu baffe era mwe bali wano senga tugezaako ne tubakoonakoonako bagenda kujja be tumanyi nti nno baffe so si bano ababuukira obubuukizi essebo kale efena eraba nze si mubakaji banjinga banji ate ne mukulu waiswa ngambye mbuyagifunye ekiro ne waswa naye ne simu naye yagifunye ekiro naye programme ebadde ya ghetto siya abantu baburiyo eno program yode agete naye tumanyi kintu kitundu cheki cheki anti fina tuli ba ghetto kiri mu ghetto ne fwe tuli ba ghetto tuli ghetto na office kati we ne siva mu bana bange siva mu bana atu kwa ina kuba kuma eh anti kicho kwa ina kuba kunganya Era no raba ane asuze njara ni muyara nyo. Kale tetueta akakuda ntu wageto asuze njara. Basaja babwe byabwe bireti. Amen bale tabya mwe moroka kola ki? Ebyamwe bikola ki? Naye nga mwe bale kujja byalo yumaso. Tugene maso president ba 7 matachi.
Atebanaye no office bino nyache ngamba. Eh jango gambe. Jango gambe. Kero yibo. Ono wa geto. Nge bale ko bakuru bange baganda bafemwe na batata bafene ba mama bafu. Muje muri afeje tulete wale buziwe kiti wacha katonda kimoyo. Uze yi president fe tuli eno tuli banawo tuli balinzi bakozi tulina buzibu na nsembi. Eh batutawanya. Kola tu siwa tu kola una kulamba kala wangu sema katika foto ya tokera mpango pemba kasitabusha chibachi mukola ne watu tawanya batu gata mu bantu abazibe misango watu yola kituina buzibu fetu ile no kubichupa na yete tuli yo uwezi tusiba nkuru nyo Uwaka tewali uwe mirimo jia kukola, uwe gendo nunya mwebi chukua. Nenga au kulele wali uwe mirimo, minji, abasinga si babi. Nenge watu kwa ata, watu gata mbabi, ne watu jama usente wa frecho, kape tu si watu kukola. Itu inabuzi uwa mzee hii. Mzee presidenti fetu kwa gala, kubane wafe vifanya nyo tuwera na vyo. Itu inabuzi uwa kwa kwe presidenti wafe. Mzee chumuchila vye. Abana wa ghetto zembaga manya batu sakuwa ghetto yenyini atali wa masuti suti ba wa lubuto buto ghetto manya nyirire nyo nze koko na mwego bako njagala bana bantu ba wansi mama mujeno wansi mwenu ate musimba soka kati bananga bantu bonna bajja kintu bachagadde kongere maso kwagala NRM twangalo kogera akwanga okuma kuma bavubuka natubalaga anti muno kulabisa President Museveni jali wansi nobody gamba ate ye mwozi tuleta bata ngo singa bade singa bade nya bade aha olaye mami wange abana baba te babali machi abana bogere byabo te bogerera bata kongo Seria iza bali baba bana bonna bakana mami kongo wakana serious anti akubuza eh yakubuza mami toli kongo oba toli kongo ngo tugamba bata kongo Mami wenju yo. Mami wenju babu. Yo. Ninga wabadde wo program zisinge zoruna tofola bama baba musinga era tugenda kuvala tuine tambule mpabu tugenda mutugenda mugunyo so wasose kuba mu meeting zezinja nemba de nabo esawa yunabaje so meba linyo kumikiriza atino kuagala tunyire yu nsunga lwachi tuli waneno tebera nyo ya meli wabula ibiri nyo ya kuyagala kinga kwe kulamu umulimu kwe kulakulanya kuagala nsia nukulava abutia wetu sobura kukuleta o enchuka chuka yo bufuzi mumirembe okuleta o enchuka chuka yo bukulembeze na ye mirembe nga tetuyitidde mu kusika miguwa nga kukanya nukanya notegera munno notegera oli ne tuletawo obukulembeze okukyuka kyuka mu bukulembeze wabula muki mu mirembe wona we tubeera nga twekuŋŋaanyiza abantu ba Patriotic League of Uganda abakulemberwa General Moses Kainerugaba tubeera nga tutambuza njiri ya mwoyo gwa ggwanga oli ne wabanga inaka akuwaddeyo akatini
tugamba nti bali bagaba kino oba bagaba kiri oba ngenze ku kima kino nedda kyovola baffe betubeeranga tutambula ebitundu byonna tetu aiminga nti bimeka bantu bameka crowd zize tufunye wabula bantu bameka abategedde kyetwagala kyetuli mu kutambuza zinene saa nyinza okubanga nfa ku PLU wa Patriotic League of Uganda kintu kyaffe ne nga nze sigenda kukola ki okukiganyizibwamu oba kukifunamu naye abaana baffe ne bakola ki ne bakifunamu so tetubakwatirwa tetukwatibwa ettima n'omutima omubi n'omululu olw'okubanga bo bajja kujja basanga ekintu ekinyirira baleke bajje bakole ki basange Uganda eteredde basobole okubeerawo obulungi zinene sawa zekulidde ku mulembe gwa Museveni simanyi emundu kyekitegeeza sikimanyi naye omukyalo oyo amanyi emundu kyekikola ki yakiwulirako kyekitegeeza wabula yakirabako n'okukirabako so twagala webale nnyo so twagala wabeewo enkyukakyuka mu bukulembeze naye nga mirembe nga tuyitidde mu kulikinga enjiri y'okwagala ensi yaffe y'okweyagala nga ffe ne tutegeera na bintu resources eziri mu ggwanga lyaffe na butya bwe tusobola ozikozesa ffe nga ffe nga bannayuganda tusobola tutya okwekolamu omulimu okwetumbula ne gavumenti n'eryoka eyongerezaako kyekyo kye tulina okukola naye nga mbeebaza nnyo mwebale nnyo okugumiikiriza katugira tulinda bali bajje nze mbadde nabo bagira bajja bawe abaana b'amatakunku be babadde nabo bayina eno matakunku amanyikiddwa tumumanyi mwana waffe wa geto naffe tuli ba geto bafuti soldiers aba wansi so tugezaako okugezaako okulaba nawankubadde tubabuulira enjiri y'okweyagala n'okwagala ensi yaabwe naye tukoze tutya okusigala nabo waba tolina kwoba waddeyo okukuwa tulisi ate bayinza okuterebuka ne bava mu ngalo ne batandika okugenda mu bintu ebirala n'olwekyo ebbago lino lye tuliko lyakulabanga tusigala ffenna teri aleka munne emabega bwe mba ninaku katunonka kuweeku bwe mba ninaku enkusuubiza nkatuukirize akantuse mu ngalo naawe ofuneko k'ofunyeeku tebibanga ate ebiriwo kubanga ffe twagala kukyusa buli kimu buli kimu ndowooza mwawuliddeko ba MPs be baasibye olw'enguzi omulimu gwaffe ng'oggyeeko okusomesa abantu kwagala ensi yaabwe tulwanyisa nguzi ng'olina oli akulidde enguzi togenda wala nnyo gyesigama amatako nka tutegeezeko akusaba ssente alyoke akuwe esaaviisi ku ddwaliro tutegeezeeko tulabe engeri gye tusobola okukola ki okusolovingamu ekizibu ekyo ate mu bwangu nga tetwebuuzaako mulala n'olwekyo mbeebaza nnyo okumpuliriza mbeebaza nnyo olw'okugumiikiriza mbeebaza nnyo okwagala Uganda mbeebaza nnyo n'okwagala okuwuliriza infomationi yaffe kuba abalala tebasobodde kubeera mwebale nnyo olwa Katonda n'ensi ne mama ndoza inayo obakama tuwira kagambo so kubaka obwange na ndakwogedde kuba nze ndi musanyufu njagala Museveni nga bwe neeyagala ate kati bantadde ku oyo mwagala era nga nebwekolaki nagenda nga musanvu ne ŋŋende Namboole era nina obuvune nagwa nga tugenza okulaba mupiira oba Uganda Free nengwa kati bwe mwavaayo bwenti ntambula n'essanyu nzijambuka nzijambuka simanyi kikikola ki kati waliwo ettaala maaso ngala basirikale bali sayidi eno naye nga basirikale ndiko distansi mpanvuko kato baliseeko emabega omwami aŋŋamba senga agenda kugwa senga kwa mukinya kikiri
Je ne sais pas si tu es un homme.
President Museveni tukwagala nnyo tukwagalira ddala bwe tukyayongera okukola naawe bonna obadde batusuubiza abatukwata batuleke basiba abanne bajjako ssente ate bikyayirigale babakwata kati kankubuli akantu kamu nze neewuunya enjaga bagitunda etandikira ku nnusu ebi teri abba muntu akutta enjaga ŋŋamba oli agikubbe ku muntu amazzi ga kikumi amayirungi baali batugabe babijjawo n'ebitu be babirima gafite omuntu aba aguza ebigule naye bamutwala batwala mukomera nasitwayo emitwalo kumi poliisi ezitwetolodde wano mu makinde respect and aspect the ghetto gradiator ani yenna Museveni yoweri Kaguta nobadde egambayo gwa basinga gwe ghetto gradiator Museveni Jeno Muhoozi ate gwe jangu obisensere kuba ffe tuli wamu naawe respect and aspect
Tubona abona na fetu agalo obuyambi. Abasajja batuzala kwa buzazi ne batuleka fe ba mama, fe ba tata. Tu as galobuyambi. Bona batudde tebalina sikusina sikulu fize sasulira abaana ssomero abaana batudde njagala obuyambi okuva wali mu muzeyi tukwagala mu geto yaffe jangu tukyalire fe abakazi tubonabona geto y'abakazi tuli bangi tuli wana abakazi tulinganga 10 tuli bangi twagala obuyambi ne kusuka mu bangi ne 10 batono tuli bangi kasi se tubonyabonya tetulina we tutunira mali yaffe Eh tubona abona bajja ngumano la kubuzibu kwa fetu liba mara geto tukoye mbera mbi kubaka kitina wetu okubaka jemsemba yokuwa tetuina wetu sula tusula wabweru tetuina sende sasula nyumba tubona abona eh kuba kusasulira nyumba ja tusasulire nabana bafe chicho singa kuokweta gangu muze nganzo omuntu ne singa kweta gabana bange okusoma Njagala school fees za abana kwa musajja yanzirukako. Abana bali mu kirasi. Abana omwa first born ali mu senior 3. Adako ali mu senior 1. Adako ali mu P7. Adako ali mu P6. Bonna tata yagenda. Tata yagenda. Bonna ina tata we babo na tata. Bonna tata omumu. Ne yadduka. Yadduka nanizibwa. Muko wole yani. Ne bamuli mu abanyamahurire. Nagara tugambe namu. Cyo ni gisoka ikirara nkugambye ndi umufumbira umufumbira w'igisoro utegera iyo dutusa hano mu Buganda baturaba nkabo nkaho tutarabanya Uganda baturaba nkabarara niba ibintu nka bino bituse byo kuyamba abantu twe niba tuyambako bayamba barara abigisoro niba bayamba bagamba ati ah muri abiri muri banyarwanda bwaki mudusosora twe turi banyarwanda gitufu Icyo nagara kukugama muganda wanje nagara museve na veyo agamba ati abanyagisoro banyarwanda abanyagisoro ba Uganda bari muna Uganda ni abantu bagamba muri munyarwanda yes man icyo sincyagara reka nkuburire nze museve ni naye mwagara nyo waruma yati nikwese nirinya muri nya rya museve ni Zebanyita muhozi karinurugaba gutujya jeno muhozi karinurugaba gutujya jeno uwo ni president wa encha kumacha zebanyita gutujya ndamaliriza ukora muri muki nze ndikawenja kawenja ndikawenja kice wenda ko gude buno icyo sabaze nico nagara nagara museveni aje bano atuyambe ko abantu bagamba ati tuvamo uwese Uweche, badu sosoro waka gambati, tulaba anuweri, ni tuwa. Amani ya Haji Musisi, Edrisa, chairman wa NRM mkwa kwenzambia, stroke, omuanika, kudisikti, kusonga za piru yu. Katwechi nyoro. Ndi musanyufu nyo wali omwanyina fe muganda wa fe ali London mu bantu 10 aba benakalaba alizo kubanga osanga muntu kubanga ali bweru naye afunye omutima ogulumirwa banne beyaleke ne Uganda bamufuna mpola amanya nti ndidde ekyemisana tamanya nti ajja kulya kyakulu akati naatukubye enkata wano mukatwe tu wano kulipanda abantu
basanyu funyo abawadde akawunga takomyo ko abawadde no butishati obokuambala so twagala mu kujjalo oyo ebintu byonna byakola bimugende bulungi atakomewo kubaina akamaki atukubye kyate aine kirowoozo ekyokwesimbawo nga MP mu Makindye West ajje tumukwatizeko kuba muno mu kabi mu Kampala district. Bubaka ki bw'olina eri omukulu eyaleese ebintu ebyo eri abavubuka b'omulipanda? Obubaka bwe nnina okusookera nina omwebaza kubanga omuntu omulala yali badde abukira kuba ate abalinawo beyali badde abuka nabo naye ye asazeewo atandikire ku muntu owa wansi nannyini mulimu kubanga ogenda eri gabamaanyi g'abantu ate wano bawadde ge maanyi g'abantu tatandikidde eri ku bakyamaani ba 5 aba 3 naye ategedde nti amaanyi gali mu bantu wansi kati abavubuka bo ab'omulipanda olina bubaka ki eri bo? Abavubuka obubaka bwe mbawa nti enseera ekwagala ekugwa kati omukyalo ono mujjukire nti ali bweru wa Uganda naye ayina eŋŋanda z'ekika kya kirina naye takifuddeeko agambye kantandire ku bantu abali obubi n'amanya nti Lipanda walina okutandikira okulya ki so abantu ba Lipanda mbasaba tube kuba bali azaamaanyi omukazi oyo nga bw'atukoledde ekintu kino naffe tumwagale mbwenyini bwemwagala tulabyeko abantu bangi nga bava ebweru bajja ne besimbawo abantu ne bawaabamala ne banyanaaddayo kaakati ekyo kibaddewo naye kati enkola y'omukyalo ono gy'akoze ate yo yanjawulo kubanga toyinza kuba muntu nga abantu baagala nnyo okubanda biirage naye asindisa ebintu ye taliiwo omutima ogwo bwe tuba nga tuli abantu 10 oyo yekka yagulina naaga nti abantu bange babaweereze okitegedde era abantu basanyufu nnyo ku lw'ekikola mukyalo ekyo kyabakoledde erinnya Waswa Hassani nga nze okwawukanako ne bannange nze ndi ku lukiiko olw'abavubuka ku butongole ewa Ssaabasajja Kabaka naye nange bwe bampise omulimu guno naye nga sijja kutuula nga Haji Musisi ampise njagala okwebaza omukyalo oyo Hajjati Asina Muwanga ekintu ky'akoze tekikolwa mu kiitiizi naye njagala okukubiriza abaami mmwe muleeta embeera eno okubeera mu ghetto abakyala mubafunyisa embuto temubalabirira temubawa buyambi omwana n'akula nga tamanyi kiddako tebasomye bwe tuba nga tufunye omukyalo ono n'ava yajja atuukirira abantu bano bw'aba atuuse gy'oli gwe talina kyakwetaagako kaluluko kamuwe asobole okuddabulwa ekitundu kino atandikidde kuffe abali wansi tolina ky'ogenda mubanya ate ate oli waggulu ali mummwe ba wansi kuyamba baana bano be muleka nga mufunyisiza abakyala embuto n'olwekyo muwulirize omulanga gwe ate nja kusaba omukyalo ono eggetto zonna azituukemu kubeeka Wempe gyebali Nakawa gyebali Lubaga gyebali Makindye ffe wetuli nga PLU tujja kutambula njagala neebaze nnyo Edrisa Kamukaga kubanga ebifo bino abimanyi tewali waatagenda kutuuka nga tuli wamu ffenna Katonda akutuume abavubuka bano eno bagamba mubakwata nnyo ekiro amanya baagala aliwo John MP tumbi Makindye West 226 MP tumbi Makindye West 226 so far kikye tuliko olwaleero olwaleero ekisooka mu byonna tukuŋŋaanye wano lwa nsonga y'abaganda baffe abali mu ghetto n'otonuli mu ghetto wabula abantu abali obuki obubi omuntu omu yantuukirira madamu Asinat Muwanga n'aŋŋamba akoze atya okutuuka ku bantu abo tali wano ali bweru n'ambuuza akoze atya okutuuka ku bantu abo ne mugamba ekyo kyangu nnyo kuyisa mukka mu kisero kubanga abatuukayo balina nze John ndi ku ground omwami Haji Musisi ali ku gulaawundi we naale mu mukukutivu n'abalala bangi abatali wano netukolagana nabo n'abuuza tukoze tubaya lwaki
kuri wano abavubuka bwe mulaba abasinga obungi the reason lwaki mulaba no tubagalira nnyo mu makomera wansonga nti bwebabu lw'ebyokola babagenze mukubwa naye bwe tugezaako okubakuŋŋaanya wamu ne tubaako ne kye tubakolera ne tubaako ne kye tubayamba kati obulwaleero mu madamu buli muntu amuwadde kiro 5-5 ez'obuwunga buli muntu kitegeeza zigenda mutwala okumala almost week namba togenda mulaba ng'agenze mukubaki nasimuka abantu bagenze kusala nsawo kati omuntu ng'oyo bw'avaayo n'ayamba abantu ngaabo tumweyanze tuli wamu y'ensonga lwaki tuli wano tuzze kuyamba muntu wa wansi sikuyina mulwadde twagala kuyamba abewaggulu situbasobola bali mu palamenti bali his ministry mukimanyi embeera gye tusanga mu ghetto omuganda agamba nti ogirengeza azibye amaaso naye embeera mbi bw'otunuulira abantu bano amazima the way they live mbeera mbi nnyo basaana kukwatako kuyamba n'okubasomesa okubalaga obulungi bw'olina okubaamu n'osobola okweggyayo ng'omuti tulina abaana babadde mu ghetto obudde buno balina bwe bali tulina omwami omuyita Bachenga Metoni Salim omwami oyo ye yali kamanda wa ghetto omwami oyo yali bubi nnyo naye kati obudde buno yakulembera ekibiina kya 7 hill ekyera oluguudo kitegeeza bwe tubasomesa bano abavubuka tusobola obbajjayo ne tubateeka te ku levo gye tukola kino gye tukugira kati tubatandikirawo emirimu kati nga bano abavubuka abasinga obungi tubajja wano tubagamba no okubba essimu kibi okubba akasawo bajja kukuba jan tugenda ogogola omwana ne bagenda bakukola ki ne bakugula emyala ne bakola ne tubabeera nga balina akakola ki akayingiza ku ssente naye tukyetaaga ate okubasakira ennyo basobole okufuna emiki emirimu tumenyewo obumenyi bwaki bwamateeka kuba obumenyi bw'amateeka buva ku bantu kubanga takola kubanga tayingiza olina omukazi n'abaana bwoba toyingiza ogenda kubaliisa ki baganda baffe bano balina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi bagenda bukwata batya naye bwe tujja ne tubabeeramu ne tubasomesa ne tubalaga ekyokukola nabo bafuuka abantu si bantu babi banywa enjaga yes era nze sibanenya kunywa njaga mbeera oginywa ne weebaka naye bwoba kati nze mpita muno ne bwe mpita mu ssaawa 8 gwaki oba mumanyi tewali wasobola kujja ŋŋambe kamanda biki okitegeera tubonga nabo naye gwe yitamu nga tebakumanyi tujje kusigaza kaki kasimu tubabeeramu naye n'obasomesa n'obajja mbangi nnyo tubajjeemu era tujja kubabalaga bujulizi nga butuuse ekibuuzo kino ne mukukijja wano ku online abamu tubatuuza ebibuuzo kati nga ggwe omuvubuka abuuza nga ggwe omuvubuka Kampala nga NRM Kampala nga eganye NRM lwaki toyimirira ku mazima ne waba nakuwa sponsor bamuyita Ambrose Kampala Kampala teganye NRM wabula waliwo abeerimbika mu NRM nga si be NRM waliwo abavumaganya NRM ate nebaza omukulembeze w'eggwanga yatandise obakwatako be NRM bonna bali mu kkomera lwaki buli omu ali mu kkomera aye obujulizi bwe bunaaba buvuddeyo mujjabira kati okukitegeeza bavumaganya derivale ezaalize wansi president mwebaza 10 ku 10 nebaziwa nebazitazikolaki nebatazituusa lwaki soka webuuza lwaki amalwaliro beekalakasa buli buti ministry ya health toliwo tatekayo musala lwaki abasomesa bakaya eddagala gye riri recently wano emubende bayokeza eddagala erigenda mu million 10 n'okusoma nga lifudde lifa litya ng'omuntu azinaga nti tewalidda that means nti derivale ejja neneetatuuka tuli wamu kitegeeza waliwo abavumaganyaki waliwo abavumaganya gavumenti wabula Kampala bwe tunaatuuka ne tutereeza ebyenfuna byaffe ne tugenda ku mulamu omutuufu Kampala egenda kuti abantu baagala NRM ekyo kyenyinza okugamba bajyagala nze ndi muvubuka njagala kubanga mmanyi ekyesobola okukola nekyekoze naye olw'obuzibu bwe tulina ne bano abantu bano ababaddeyo tibo tebakolerera ggwanga lyabwe bakolerera for God and my stomach
era baba wa kumpa sponsor ajituwe tugende mu maso. Manya ne dogozi we mbe ya Farida ndi wano baba tuze be Kinyolo tu nga o mwala wange agenda kujo kwesimbawo Kampala district ajati asina mwanga sawe no taliwo ali kungereza nayenga ali wamu namwe abantu bo mu Kinyolo era antumye obbala abantu abaagala nnyo era mwetegefu obbakolera okubeera wamu namwe obbakolera buli kye munaaba mu mugambye buli mbeera ajja jenyigiramu alabe nga mbeera bumu n'okubakolera bye mwagala era y'ensonga endeese wano olwaleero. Ankabweru wa Uganda zikwesiga singa bamwesiga ne bamulonda tagenda kuddayo. Nedda Ssebo omukyalo oyo alina obutuuze wano mu Uganda era si bwamaliriza bwaba aze neyeesimbawo biki kuba ye yakola dda ssente ze nene akomawo era ndani amaze emyaka asatu kati eri abatakyalina kyayagalayo so ayagala kusimba wano makanda mu ggwanga lye akolere wamu n'abantu be ajja kuyimirira wamu n'abantu abakolere abatuusiza eddoboozi buli wamu abakolereko ku bibaluma omuntu atabadde mu Uganda emyaka asatu experience kijja asobola okumanya nti muna Uganda waliyo asula enjala experience agirina lwa nsonga abadde nga ajja kuba na kino kyennyini guno si gwe gusoose emabega kaawe era yajja n'asisinkana abaana ba ghetto n'abasisinkana era n'abakolera bye baagala n'abantu bamu nabo nga tannaba na kufuna pulogulaamu yeesimbawo nga tannaba kufuluma nti ngenda kwesimbawo era amanye ebiruma abaana ba ghetto bagetto yuti bonna amanye ebibaluma abantu b'owansi amanyi buli kimu ekibaluma ekitundu kino eno ki kirimu abakyala abawera era ebizibu bye basinga okufeesinga abaami badduka nnyo nga ate bamaze okubafunisa embuto gwe nga alina oluganda ku mukyala asuubirwa okujja essaawa yonna obubaka kibuolina eri abaami abo obubaka obwo tuba tujja kutuula wamu twogereganye n'abakyala kubanga eno wansi tubaayo n'abakulembeze baffe abasobola otutuusaako eddoboozi eryo nti abantu bali mu buzibu bwe buti so tujja kolawo n'ebibiina by'abakyala ebyangawo olaba bamunno mu kabi biki ebibiina bwe bityo nga basobola otuwa eddoboozi ne tumanya butya hajati asiina bw'anaabayamba essaawa zino singa abalonzi bavaayo ne bagamba tuli beetegefu okuwa akalulu naye ekibiina kivuulu ekibiina mwajjidde ajiddemu NRM singa abalonzi bagamba tuli beetegefu okuwa naye ekibiina mwajjidde ekikulu si kibiina ekikulu kukolera abantu bye baagala bw'okolera abantu bye baagala kiba kitegeeza omuntu yenna nga azze okuyimirira wamu naawe ng'amanyi kyayagala era ng'ategeera bulungi ekyo yeekola bulungi tasobola kgenda namuntu atamukoledde kyayagala n'agenda n'omuntu amukoledde alina kgenda namuntu amukoledde kyayagala ekitundu kino mukisanze mutya era mwe enteekateeka zammwe ziri zitya okusinziira ku byomulabi wano ebisobola kiyamba ekitundu kino kyetaagisa era nga bwe mbagambye emabega wali twetaaga okukolayo okuyamba ng'abantu bageto yuti tujja babagirawo emirimu egy'enjawulo tujja bakolerayo tugenda kuleeta skills tubagabire tujja bagabira ebintu nga jo okugeza nga ebyabadde entebe ajati namyalo bye yagabye then Kampala district ajati asiina muwanga naye ayina obireeta era tulina okubawa entandikwa tweyanza nnyo tweyanze nge ekikolwa ekikoledde olunaku olwaleero ekibiina kyange
cha PLU cha Geno Muhoozi ate wamu nomukulembeze wange Geno Yoweri Kaguta nitawabula mu 7 amata konko ebanga lyonna okubanga olwaleero bawidde omulanga gwange ku bantu b'omugeta b'owansi ne baleeterayo kawunga abantu bange ne basobola okulyako ne ku t-shirt buno ne tusobola okwambala naye ng'akiwomyemu omukono maama Asiina bwamupyero yu gwebale nnyo okufaayo okuba nti ate ffe tukikwagalira ddala weyongero gye Lipanda banalipanda bayala banageto bayala bayala lwaki ebintu bitono bye balina ebikozesebwa emirimu mu byenfuna bitono mujje nga muli bakulembeza abagenda tugattako era tusiimye nnyo olwaleero ku ofiisi yange wano era ku ofiisi yaffe amata konko Lipanda ekatwa Kinyolo tusiimye nnyo tusiimye ddala jambo we salute Geno Kaina Rugaba Muhoozi oyo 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 amatachi amatachi amatakoko abantu nachi bakili amanya agange nze hajatasi na muwanga eranga ndi nzalwa ya Kampala Uganda eranga mpangalira ebisere bisinga Machi ndi division era emirimu jange ja kulabirira balwadde abemyaka jonna abaana abato abakulu abakadde ne business endala zenkwasaganya ezokutunda masimu okukanika masimu n'ebirala bingi nnyo n'okutunda ebintu by'abakyala ng'obuwoowo obwo obutubunyisa obulungi n'ebyokwekolako ku sikiini gyegyo emirimu gyange gye nsinga okuwangaliramu olwaleero mwenna abalabi baffe mbalamusizzaako era mbatumidde mwenna gye muli mu bitiibwa byammwe mwenna gye musibuka assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ndi mukyala muzadde ate omupambanyi omukozi ayagala abantu era afaayo nnyo ku muntu wa wansi okulaba nga naye alina obwenkanya mu nsi ye yonna gy'awangaliramu nakozeeyo okwegatta ne neegatako n'abantu baffe abawangalira mu ghetto Makindye Nsambya Kinyolo zooni abantu bange basanyuse nnyo okubatuukako n'embawa surprise n'embatwalira ku mmere kubanga abantu baffe enjala ebaluma era si bebo bensoose okufaako nfudde ku bantu bangi nnyo era nfaayo ku bamaama abatalina mwasirizi abatalina bayambi abaami babaleka n'abaana abaana abatabazaala nga tebanneetuuka bonna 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 nze nkwatagana nabo era ne mbayamba mu ngeri yonna gye nsobola naye olwaleero okugendako mu ghetto ekatwe wansi awo kinkwatako nnyo era kinkakatako nnyo kubanga abazadde bange ekyo ekitundu kye bawalangaliddemu era nga njagala kutwala omukisa guno n'okwagaliza taata wange Ibrahim Muwanga omugenzi eyali na garaji ekatwe wansi awo Muwanga and Sons era na kakati family business eyo ekyaliwo era baganda baffe bakyagiwangaliramu nga bakoleramu emirimu gy'okukanika spare parts zonna ez'emmotoka n'olwekyo nkulidde mu kisenyi manya embeera y'omu kisenyi manya abantu okubeera nga tebalina na kyaggulo na kyamisana manya abaana okubeera nti tebalidde basulira buugi oluusi kikopo kyakyayi ekikalu era mmanyi obulumi bw'omuzadde okuwa omwana ayonka nga tasobola na kumuyonsa n'amuwa kyayi omukalu omutalina sukaali era nga njagala okugenda mu maaso nga nkwasaganya wamu n'abantu bonna abandyetaaza obuyambi nange nsobola okuyamba wensobola siri mugagga nnyo era size kugamba nti nnina ebizimbe nti nnina
ndi mugaga nnyo nina sente zizo zinji nnyo mu banka nedda akatono ke nina kenzize nange okulya n'abantu bange ensonga endeese okusookera ddala ekatuwe y'ensonga eyo okubeera nti mwekulidde ebiseera byange byonna okuva mu buto mpangalidde mu Kisenyi ku musajja alumbwa fulaati awo we nakulira ku mbuzi awo mwenna abaneiba bonna abaakulirawo ndowooza mwenna munnengera era mwenna mbatumiddeko mwenna gye muli n'olwekyo olwaleero ntuusa okwebaza kwange mwenna abaghetto abaasobodde okujja okubeerawo ne mukkiriza nange ne nsheyaringa nammwe ne tugabana kakatono ke nabaleetedde era nalabye nga kaabasanyusizza nnyo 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 n'abakulembeza ba ghetto mwebale kukuŋŋaanya mwebale ate kukuŋŋaana kubeera na mutima gwa wamu ne mwegatta nti musobole okugabana ate akakatono ke nabaleetedde ntuusa n'okwebaza na bonna baganda bange bonna abakole awamu ne gavumenti yaffe banange twagale gavumenti tukolere wamu nze gwe mulaba wano Hajjati Hasina Muwanga sisosola mu bantu sisosola mu pate nze ndiwo kuyamba buli munnansi omunnayuganda yonna gy'awangalira oba bawangalira Saudi Arabia oba bawangalira Dubai oba bawangalira mu Bulaaya bonna buli munnayuganda nga yeetaaga obuyambi nze mbeerawo era n'ensobola okumuyamba mu kyensobola ntuusa okwebaza kwange mwenna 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 aba interviewer aba media mwenna mwebale nnyo era ne neebaza ne baganda baffe aba batukoledde emmere ey'ennungi gye twagabanya n'aba ghetto mwenna mwebale nnyo era ffe tuliwo kukulaakulanya bannaffe bannaffe abakola obuwunga bwa kasooli tugule ku bannaffe bennyini ababukolera e Uganda ebyuma gy'ebiri tufube okulaba nga tukulaakulanya nga twesapootinga ngaffe bannayuganda abakola ebintu ewaffe tugule ku bannaffe ebyo byokka si bye bikolebwa e Uganda tulina bingi nnyo ebikolebwa e Uganda naye singa tweyunira okugula ebintu naffe bannaffe be bakoledde Uganda awo ffenna tujja kwekulaakulanya mwebale nnyo mwebalire kumpuliriza era nsigadde ndi Hajjati Hasina Muwanga era ndina mu ebbanga lyonna sikomye lwaleero era nja kudda tuddemu tuwaye.